Yes, all right. Nyongero kweba zagwe. Yekumide ku Trendy TV East Africa, the number one online TV. Ekuletera buli update. Yonna yonna ebaya kagwa ongera ku mulundi guno amawulire ge tukuletedde ganyiza era genyamiza. Amawulire agakagwawo galaga nti omukulembeze wa National Unity Platform oba muyite Robert Kyagulanyi Sentamu aka Bobi Wine ali mu kutya aba Uganda Revenue Authority kiraga nti bamuwangudde era emmotoka bagitwala essaawa yonna. Jukira emabega kawo mukulu no Robert Kyagulanyi Sentamu abawagizi be bamugulire emmotoka eri Ahmad era nga bano abayu ara ebavayo ne bagamba balina okuddamu okwekebejja nti bababuzaabuzizza nnyo okusobola okuyisaawo emmotoka eno. So omukulu no Robert Kyagulanyi Sentamu kyamwalizza okuddukira mu kkooti enkulu etawulula enkaayana era nga omulamuzi Emmanuel Baguma akawungezi k'olwaleero agobye omusango gwe. So nga sinabakutusaako mawulire gano mbujjuvu, nyongera okujjukiza nti teweerabira okusubscribinga, teweerabira okukoona mukaddaako osobole okuba ng'ofuna notification ya buli update yonna yonna gye tuba tukuteereddeyo. Naye nga ku mulundi guno nyongera okujjukiza nti omubaka w'Ekyaddondo East mu parliament era president w'ekibiina ki National Unity Platform Robert Kyagulanyi Sentamu amanyikiddwa nga Bobi Wine awanguddwa ku musango gw'okulemesa ekitongole ekisolooza emisolo ekya Uganda Revenue Authority okuddamu okwekebejja emmotoka ye. Jukira emmotoka eno nga yakayingira mu ggwanga abantu bonna baali beebuuza yayiseewo etya mu ba Uganda Revenue Authority era ebibuuzo byali bingi nnyo. Abamu ne batuuka n'okugamba nti eno eba asset ya military era omuntu wa bulijjo nga Robert Kyagulanyi Sentamu takkirizibwa kuba nayo. So kye kyaleetera omukulu ono okuddukira eri kkooti enkulu etawulula enkaayana okusobola okufuna obuyambi, of which obuyambi obwo tasobodde bufuna era agobeddwa mu kkooti. Omulamuzi Baguma agambye nti Kyagulanyi alemeddwa okulaga obujulizi nti singa baddamu okwekebejja emmotoka ye ayinza okutuusibwako obulabe. So ingalumu March 2021 nkuzayo kemabegoro Kyagulanyi ngaita mu bannamateeka be aba Wameli and Company Advocates yaddukira mu kkooti enkulu mu Kampala okusaba kkooti okuyimiriza aba URA oba Uganda Revenue Authority okutwala emmotoka ye ekika kya Toyota Land Cruiser V8 enamba UBJ 667F egambibwa nti teyayita teyita mu masasi okuddamu okwekebejjebwa era kigambibwa nti teyayita mu mateeka. So Kyagulanyi ye agamba nti oluvannyuma lw'okulangirira okwesimbawo kwe ku bwa pulezidenti wa Uganda, gavumenti erina ekigendererwa eky'okutwala ebintu bye era ng'etutte ebintu bingi nnyo. Agamba nti waliwo emmotoka ezaatwalibwa ebitongole ebikuumaddembe oluvannyuma lw'effujjo mu bitundu bye Arua mu 2018 kyokka bakyaganye okumuddiza emmotoka zeezo. Wabula omulamuzi Baguma owa kkooti enkulu etawulula enkaayana bw'abadde awensala ng'esindikiddwa ku email agamye nti omuntu yenna okulemesa ekitongole ekya URA oba Uganda Revenue Authority okuddamu okwekebejja emmotoka ye alina okulaga obukakafu nti singa etwalibwa ayinza okutuusibwako obuvune. Mu ngeri yemu agambye nti Kyagulanyi alemeddwa okulaga nti emmotoka ya Toyota Land Cruiser V8 yokka gy'alina nga singa etwalibwa aba URA kiyinza okutaataganya emirimu gye n'ebyokwerinda bye. Bwati omulamuzi agenze maaso n'agamba nti Kyagulanyi alemeddwa okumatiza kkooti lwaki alina okulemesa URA okutwala emmotoka ye okuddamu okwekebejjebwa. Era bannamateeka balumiriza nti Robert Kyagulanyi yatuukirizza ebisaanyizo byonna era yasasula omusolo gwa bukadde 88 n'ezigwamu kyokka aba URA bagamba nti omusolo ogwagibalirirwamu guli wansi nnyo kwezo ze yalina okusasula. Imagine yasasula obukadde 88 n'ezigwamu naye URA egamba nti okusinziira ku mmotoka eno nti n'ebijyogerwako nti teyitamu masasi wamu n'ebirala bingi nnyo nti obukadde 88 n'ezigwamu bwali butini nnyo
ku musolo gwali gwino okusasura Robert Kyagulanyi Sentamu. Jukira nti emmotoka eno yaita ku nsalo ya Uganda ne Kenya era yajira ku ttaka ng'eriko namba za Kenya nge namba zino zali KCY 55X era namba ya logbook y'emmotoka ng'eri K3323207K era Fauz jukira yomukuru ne yajikiri yalinga mu URA n'alyoka jiteka manyaga Robert Kyagulanyi Sentamu. Omukuru no Fauz yasoka kusasula omusolo gw'okujivugira ku nguudo za Uganda okusinzira ku Bukedde. Yasoka kusasula musolo ogw'okujivugira ku nguudo za Uganda. Ti eranga jukira nti aba URA ebebuza kuba Interpo eranga ennaku z'omwezi zaali July nga mukaga 2021 abakulu bana ba URA bebuuza kuba Interpo ne baweereza ebbaluwa eraga nti emmotoka eno terina buzibu era ba URA era URA n'ekolera ku bbaluwa eno okukkiriza empapula ezaweebwayo omukulu no Fauze yakiri yalingene emmotoka alyoka gisse mu manyaga Robert Kyagulanyi Sentamu. Empapula zino zaakolwako nga January 8, 2021 era ne ziyisibwa nga January 12, 2021 era Fauzi ono omukulu yakiri yalinga emmotoka eno alyoka gisse manyaga Robert Kyagulanyi Sentamu bwe yafuna empapula ezirambika obwannannyini bw'emmotoka eno era ng'afunye ennamba yaayo yateekayo empapula endala ezikyusa obwannannyini ng'emmotoka eva mu manyaga Fauzi Khalid ng'edda mu manyaga Robert Kyagulanyi Sentamu. So oluvannyuma lw'emmotoka eno yatwalibwa ewa Robert Kyagulanyi Sentamu era n'ajanjulira abawagizi be nga February 21, 2021 mbuteyita mu masasi. So emboozi eno tukyagigoberera nnyo tugenda kutuusaako buli ebiba byakavaawo ku nsonga eno. Tugenda kutuusaako n'ebigambo ebinava ewa mukulu Robert Kyagulanyi Sentamu kyanayogera ku nsonga eno kubanga aba URA balaga nti emmotoka bagenda gimutwalako essaawa yonna. So kye nkusaba weekuumire bwekumize ku Trend TV East Africa osobole okuba ng'ofuna update zonna zituba tukuteereddeyo.